Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu asoomoozezza omukulembeze w'ensi yetu Uganda Yoweri Museveni akkirize wabeerewo okwekenneenya n'okuddamu okubala obululu obwakubwa mu kulonda okwa bonna okw'omwaka 2021 bazuule yani ayogera amazima nagezaako okuwudiisa abantu. Kyagulanyi era agamba nti munne bwebaavuganya bwaba akakakasa nti ddala ayogera amazima akirize bagasimbagane mu kooti eyetengeredde balabe ani obujulizi gwe bunaasinga okuluma. Omukulembeze w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu nga mukadde kana atambulira ku miggo olw'obuvune bwe yafuna gye buvuddeko akedde kusisinkana bannamawulire ku kitebe ky'ekibiina ku kavule gy'asinzidde okusomera bampulidde kamenya ekiwandiiko ekitongole ekifulumiziddwa ekibiina okwanukula omukulembeze w'eggwanga bye yabassaako gye buvuddeko nga bwe babba akalulu ka 2021. Wadde ng'omukulembeze w'eggwanga yakyogera tamagaamaga era n'akakasa nga bw'alina obujulizi nti Kyagulanyi yabba obululu akakadde kalamba n'okwegamba kuno nno kwekangabiriza kwennyini na butaswala era bamwogeddeko nga omukalukalu atajja busera. Era tumusonyiwa kubanga abakkiriza Mukama waffe Yesu yatugamba tubasonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola ki. Naye Museveni akimanyi, amanyi kyakola era yaliko Pulezidenti wa Uganda Milton Okoti yatuwoninga n'atugamba oyo Museveni mulimba wa bbaluwa. Kyagulanyi okufaanana ku ne Museveni akkiriza nti akalulu ka 2021 kaalimu ekibba bululu ekyali kirabwa n'eyali ayonka mu kiseera ekyo wabula alumiriza Museveni ne NRM nti be baabikola era akakasa nti ayagala amazima ga kino akkirize wabeewo okwekenneenya ebyava mu kulonda kuno nga kukolebwa ekitongole ekyetengeredde. Lwaki tokkiriza ne tuwabinga International Audit UN nebala akalulu ako? Bwe tuba twakubba akalulu tuvunaanibwe era tusimibwe. Bwe kizuulibwa nti gwe wabba akalulu nga bwe tukimanyi ove mu ntebe etali yiyo. Kyagulanyi alumiriza akakiiko k'ebyokulonda ne Museveni okumma bannansi eddembe ly'okwerondera abakulembeze be baagala era bw'ati asoomoozezza bonna abakkiriza nti okulonda tekwatambula bulungi nga ne Pulezidenti kwali obujulizi babutwale mu kooti. Mwene baluwa Museveni musoomooza yagambye tumutwale mu kooti. Museveni musoomooza kubanga be yabyogedde nga manyi nti alina immunity. Omuntu obanga oli mu ntebe ya Pulezidenti waddobye enzibe oba ne immunity tebasobola mukutwala mu kooti. Museveni bw'oba weeyita musajja jako immunity yo tugende mu kooti tulontoke obyogere oddemu obyogere nga bwabyogere. Mu ngeri yemu NUP erangiridde nga mu mwezi ogw'ekkumi bwe bagenda okuddamu okutalaaga eggwanga mu kaweefube ow'okukunga abawagizi baabwe okwali kwayimirizibwa poliisi ng'egamba Kyagulanyi ne banne tebagoberera mateeka mu nkuŋŋaana zino. Sembatya Ismail, Henry Mugenyi, NBS, Amasengejje.